kyange nga omwana ono asiiga langi yankose bulungi kubanga yafuuyira nene emabega oluyinja bwolulabye kati kalangi kano ndowooza okalabye si kabi nga bwe yangambye bwekakola yangaye kakalirawo nkalaba kati olwo omuzizi no njagala ajja azinkolere bulungi waali oyage mu bulamu kyati njagala asibemu tayozi naye yatandise dda okupima kubanga eyasiize y'omu yagenda y'omuuze nkwesa omuntu omu ye yasiize yagenda okuteeka wano wonna agenda yangambye ne pavers asobola okuzikola kintu okitaddemu essente njagala tukewo pavers njagala bandi abantu njagala mpongeze kasente womaliriza nzeni ekituufu kuba kati wotadde ku mutindo kati aliriddawo ndoza ali mulumuwana eddako kubanga yaguddewo nawano n'apima bansuubira abantu olina kufuna muntu n'omwesiga ng'omumanyi oyo ye muntu wo gwemufunye nange nfuna abantu bange naye bampisa bubi bantama ozunga n'ono ate bwemufuna nga mulungi bw'ate yagenze wala ate yakoze nenfuna ono katonda yamumpanga kirabo ojja kumpa ku nnamba ndowooza n'ennamba agenda kugikwera kubanga waali waawe ompisa enzije ndabe mulimu gw'oko omulabye sooka olutegereze munda olwa akalangi ke yasiizeemu kabi kabulungi oba naagaana okumpa sente tebasobola injiniya sooka ojje baaba sooka ojje sooka ojje ndowooza mpeera eddala ennamba aba amaliriza wano ewaawo kuba kati ndowooza sente wezibawe weziri buli kimu kigenda kuggwa mu supiidi ava wano nga buli kimu kiwedde ampeera eddala ennamba agenda kuwa enamba y'essimu bambigeza sooka ojje omulaba omukyala oyo mwesiga kitaddemu sente olaba kubanga ngikitambuddemu nyina okubanga nteekamu akasente akawera omukyala wuuno abadde akwagala omukyala adde akwagala mulimu gwebale mulimu gutambudde osanyusizza mulimu gutambudde bulungi nzigi eno wansi yo nabadde sinamalizeyo bulungi kati mbadde ngezaako kumaliriza kala ki akatayoza kanagendamu akatayiro tusobola okufuna nga kabola kalinga ka off white kubanga white oyo asiiwuuka mangu kalinga mbadde ngamba tufune off white esemu ono yali mukukolera gino emirimu ono ye yinginiya wange ono yinginiya mulamba sebo ono yinginiya wange esemu enyabo ndi oli yinginiya taata kati ono langi oyabadde amuleeta wamukebeddeko langi asiize ono mwesiga ono bwabanga okwesiga wesiga maye abantu betwesiga batuyisa bubi nnyo batera otulyamu babi nnyo era odamukozesa kintu mwesiga babi ono mukama wange neesiga soogera naawe gwange ndi mukwogera n'ono langi ono wamukebedde mu kikebe ng'olaba azitowa bulungi langi muzekasanga nti aleese langi aze kusiiga ninga ati yinginiya wange asiige kaakati ogambye ne tayozi waziguze embadde sente ngenda kumuwa agenda gula tayozi ogenda muwa sente ayita ateekemu totawaana tomuwa yadde ekikumi ate lwaki tebamba ono yagaye mbu yinginiya ono si yinginiya ono mulebesi wa kukyala muyaye mubbi mukama wange nkusigidde langi eno muwemu wiiki ejo agenda kuba akulukusenga aweddeko naye mmanyi okusiiga abantu ekifaananyi tali kituufu oli yinginiya wange yankoledde bwetofaayo ewange olabawo wali bwe nasiiga mu maaso wano ku kizimbe wano mu maaso bwe nasiiga ndabawo wakufaananira bulungi nebuuza omuntu wakozesa wamugjawa oyo netayuzi ziri zenateeka eri emanju zino nga zoogera nga bwezirinya bwezoogera ezo zimu za kitundu endala ziki yono omwami yomusitiivu gwoni mukumpaanira gwe weesiga ennyo langi simanyi biki byayongeramu ogula omukebe gwa langi n'oguleeta oba ayongeramu mazzi oba ayongera biki langi yonna n'akulukuta naggwako ekisengera kiraba kiri eri kyenkugamba ngamba nti olimba yoyo omusajja omu woba weegaana sente zenakuweza tayiro wagula tayo zameka nakuwa miliyoni eza zali miliyoni 3 ogule tayiro era sente zewampa miliyoni meka era ezo akale yesu wagula ezo kikaki kye wagula nakugamba ogule kika kya Spain wagula kikaki linda wamuwa sente za tayozi
twagenda okutunula tulamu okubalabala nga yaguza mitwalo 8 ate nga n'ekika kye yaguze kibi kyekyo kyolaba kyolinnyako kyogera ekyo n'okinyako kale ne kamenyeka wano waliwo wano tewali ziba zaavaawo owuliriza ekyo wa mutima wikunemesa kukola ono nno mukwano gwange enfaonemesa okoli mukulu lwaki obiri wa mutima mubi okunemesa lwaki onemesa okukola oyagala mukola bye wankolera byoyagala okukola gwe byange wakufaanira bulungi oba bakufaanira bulungi nga kukolera injinia wakola otya webwono wakola otya enkuba ye yakuba langi ye sinze nagikuba kati kyogamba neno tetonye enkuba tegenda tonye enkuba etonya buli lunaku injinia enkuba gwe n'enkuba muli baluganda ati tuli baluganda mukama wange ono muyayi mubbi yanzuba ssente zange era nange ndigonda birano noonya mulala wajire mugula mirimu mu butuufu bwajo sijije wajire mugula mirimu mu butuufu bwajo agimanyi emirimu gyenkola egy'obubbi mubbi injinia togenda kunkyaya bantu tolamuna muyita inginiya ono kireresi mubbi kireresi waawa mubbi kati abasiiga langi bonna bateekwa omulengera akantu kataddemu yasaze gukebe n'atandika okusiiga langi era mwe basiigira langi kati bomba siikira lwaki mumanya mirimu gyammwe ne mwona emirimu gyammwe ate mirimu ng'onoonyeewa kati wono weyononayo nga takwagala atya ompala na buwalanyi bannange abula sirina budde bwonze nkubuulidde gwamanyi n'omuntu injinia sigenda kusobola kugumiikiriza nga teri ono aŋŋambye muntu wange ku mutima sigenda kusobola kugumiikiriza mujja kuyiga obwesigwa kati ono ogenda kumpa ogwa tayiro oba sigenda kuwa gwa tayiro mbadde njagala nkusiba etayiro nga ziri malidaali koma ku langi kekulukute kanzikirize yo kekulukute nazzaako koma ku langi mujja yiga okwogera amazima nti guno omulimu sigusobola nsobola guno toyagala kuyitwako kana akasale n'okabuukira nakano n'okabuukira leero zino zikulemye tugende injinia oli mubbi gwe sikusanga injinia mulimu ekkubo temuli kkubo tutambudde okuva eri yonna yonna kalina weewano ennyumba ye mulimba namu yeeno ennyumba ebisenge 1 2 3 4 n'akanabiri era oba obala 4 enamwe mulimba namu enyumba bulijjo mulina enyumba gye mundaga ku gundi ku ssimu munsindikira ebifaananyi ku ssimu nga flat namba anti obuzibu ebifaananyi by'essimu tebifaanana reality kati oyinza olaba ku ssimu ng'olabanga oba okuliko naye nga si byebyo kalinawe yaggweyako gwategula ddamba kyenjagala okulaba njagala kulaba flat gye mwandaga eriko emyaliriro egya 2 anti era mwandaga netulondawo n'amategula getugagala muserese ne sente nenziweereza ono yagalonda amategula sinze nalondo ono yagalonda sigwe yagalonda amategula yenze yagala eririddawa mungambe nti mulaka munnimba nammwe ase kulimba naye kiri nti inginiya abaddemu bize abaddemu bize kati nga abadde ayagala gye amalizi kubanga twakuwa plan okumala emyaka 2 twakuwa plan tetwakuwa kalina anti katwala abayinginiya abo twakuwa plan kati amategula ge mwansaba esente z'amategula mwaserekawo kiri bwe kiti bayinginiya abo balaba batambula kitegeera babayita ku buli kizimbe kino na kino kati olina mupapirako
yes toina kati nyumba gye mwampereza mbifaananyi eriridda kuba kati olaba batasaa kuva ku kiri ekizimba atadde ku kino kati abajja kukolera ebyo mbiwulidde njagala nyumba buli gye mumpereza mu kifaananyi nti twakuwa pulaani yali pulaani gye walaba ey'ennyumba ewedde nga nzijwe ziba zituuse nti leka tugenda teeka mu nzigi sente ziizo langi wuuyo olaba ekifaananyi ky'ennyumba nga etwakikusindikira yeyo pulaani gye twakuba kale langi mwasiigawo kuba naye mwamugula n'ebifaananyi ne munsindikira ebifaananyi bya langi emikebe mwayasaba emikebe bamukaaga gwe wagula langi ne mbasindikira ssente tayiruzi ebya langi byo sikulimba sibimanyi langi sente za tayiruzi nazo nenzibawa kale bayinjiniya batambula naye era ebintu nabigula yogera langi ennyumba bebanga yenu tenagwa ate nga nabyo bintu twabimaliriza nembawa ssente nsuubira kalina namba eririddawo eno tendabikira kubanga kalina anti tukyayongerako nga wenna kunnyonnyodde inginiya akyali mu ssente ze naweereza zonna zimaliriza ennyumba yonna neggwa kalina gye mwande kuba buli kimu kuva ku musingi ssente badde nziweereza ennyumba nga mundaga ennyumba ewedde era wenkomera ennyumba egenda kuba ewedde ennyumba egenda kuggwa kakati wabulayo ekintu kitono nnyo singa oba otwongedde ku ssente tuba tusobola okukumala ennyumba yo neggwa nga n'ennyumba gye nazimba endala wali eriyo bagimaliriza era mwembadde nga mbeera mubadde nga temukimanyi ate kati mbadde mulowooza nsulawo wiiki namba nakomawo era ngambye leero tubuuza nti walagawa mbadde nga mu nnyumba yange nazimba amaka malamba gali nga tewatugamba nazimba makindi nga tewatugamba ate kati ekyo kipya mumatu gaffe nedda si kipya nozimba notatugamba ffe baganda bo ate ne sibagamba mwena kye mutamanyi nazimba amaka gange makindi neŋŋamba nammwe kambazimbire mbazimbire kalina era mugende muno ne maama mu kyalo asule wansi mumusule ku mwaliro gwa waggulu nyabo era eyo nyumba bulijjo gye mundaga mbifaana nyinga yammwe eyange bagimalada mwatandikira kumu sente nenzikwata omulundi gumi balina enjira neziggwayo ne kati yammwe ennyumba eririddawo eno ennyumba gundi yammwe nze nyumba si yange nagimala ennyumba egenda kuggwa naye lwaki muli bagayaavu nnyo wemu anti nga yetwakunnyonnyodde golooza bwe tubeereyo nga tubonaabona mulowooza tubeera tuli mu kweyagala gwe muno akwata ssente n'abeesiga n'abawa ssente mune mulyandye ssente mwazikolamu ki ono nze nkimanyi nti n'ennyumba ozimba yaffe olaba tuswadde maaso olaba kyokala mbadde nga kati gwonemeseza okuzimba ennyumba mu nyumba tulona tubonaabona mwabebonyaabonya ate obonyabonya tutya tompayiriza bwe basindika ssente z'amabaati wazikozesaamu ki yogera saali mulwadde ono buli kanaku yabanga mulwadde saali mulwadde nesaazaako kati ajja kugamba nti mulwadde saali mulwadde ssente ez'okulwala obaddengo ngamba oli mulwadde nazo nenjiira nenkuweereza ssente z'okulwala tezamalako gakukwate ku ssente z'empeereza wanaye basindika ssente nabagamba munoonye emirimu wagaanira ddala okunoonye bakuzaalamu buzaazi baana ate baaba naye toyogera bwotyo abasajja bakuzaalamu abaana tebasobola kukuwasa we basindika ssente za seminti wazikolamu ki tewagenda eri ku biiki saakusanga n'abakazi omwana wange yali mulwadde ate nali mbikoze wansuubiza byabakazi wabivaako noŋŋamba oyagala kubeera waka nga yazaala n'akawala kaali keyazaala musimaaka nakimbugwe n'akalekera n'omwana kogamba mwenna mukola gwa kuzaala buzaazi tompayiriza nebwokolota nebwokomba ku ttaka n'ogomba wansi woti sirina kyengenda nze mbadde sinali simanyi nti ennyumba ogizimbira ffe ekitegeeza bwe singa nali njezimbira nandisanze gano manyanga kati nandituukiddewo ono obuzibu buli ku ono tompayiriza kaŋŋende mu kyalo nkwate maama mutwale makibye ntandika okubeera wambadde mmanyi mwe mugenda okubeera naye wano mu nnyumba nze kaŋŋende nkwate nze mbamaze kati nze nagenda wanabaana buli kimu mukiyina banange kiriwa mubiteekemu tetulina dde n'ekikumi kaŋŋende ngambe ne maama kyensanze nabasooka olindeko
omwana gwe nasooka okuzaala taata we yafa kati gwosuubidde abaana bonna ngenda kubeera muwandizeemu amagezi n'okwata ssente ne mumaliriza ennyumba. Labayo ennyumba mubadde mmanyi kye mbadde mba planingira. Oba oli ogizimbira ffe. Mubadde mmanyi kye mbadde mba planingira. Byebimu ku bye mbadde mba planinga n'ebirala bibadde bikyajja naye kati mbaggyeko obwesigwa. Mwe mumanyi ka ngende mu kyalo none maama. Kimanyi gwe tugenda ebizibu bibyo naawe. Olaba gwe tiwangamba nti ennyumba agizimbira ffe. Tuwangamba ni nyumba agizimbira ffe netudda ku ssente z'omukazi ne tuzirya nga tumanyi tuli azize. Kugwe naawe ani asinga okutegeera. Si gwe amanyi ebyabazimbi. Gwe za sementi tewazirya. Weekaza oli mu kukyakalabu kyakazi. Katuviiriddemu awo. Zina esimanyi na gye ngenda nakulaga. Omukazi banaye mbadde simanyi ennyumba agizimbira ffe. Banange omukazi teyayogera nti ennyumba agizimbira ffe lwaki teyatugamba. Yanditugambiddewo. Iraba okuswala kuno kwennyini bannange. Ate bikwato bize ku mmotoka obitwale ewange. Biteekeko naawe. Wakwate tulina budde. Mukola ki? Mulindeko. Okola ki sebo? Obize ku mmotoka otya? Ebintu tulida biyingira mu nnyumba ate mubiisa manju. Kizibu ki? Bizibu buliwa? Tudda bitya? Bano ebintu omukabireese. Ngambye omuvubuka oyo w'emmotoka. Mama Kisaki. Abiteekeko nze ngende wa omukolo guwedde. Mama Kisaki. Ebintu kabiyita biva bita mukolo. Je bino webize ate ne mubiza ku mmotoka ne mubitwala. Tata Kisaki ndowooza onfunye bubi. Nkufunye bubi ntya? Onfunye bubi. Ntya? Bituse makaga Tata Kisaki. Ate abijja tabitwala. Ate kati obitwala. Obitwala wa. Ne bagamba bya Tata Kisaki. Si ya tata w'omwana. Ani yagambye mbunde ebintu bibyono. Ebintu byange. Ono si yazala Kisaki. Kato. Ugambye situla mangu ebintu abitwala. Sebo njagaloddemu amagezi kageza ne kakutana n'ositula ebintu bino n'obiza kojja kuntegeera. Ono tomuvaako. Bizewo. Wano wo wabize. Kati tuviire vano ogende. Ovaawo. Bino ebintu ogenda bikola. Vano ogende kato. Mama Kisaki. Mukama muganda wo tantabula. Kisaki wa mugabi. Sajja ina tata omulala. Si ya muzalo. Goza buli musajja ayambala empala aba musajja. Ate mu kikyo tegeeza. Oloza abeera musajja. Ono kiki? Ono si musajja. Kati kankubabuuze. Ono lusajja sajja. Ono wayera balowooza nti musajja. Si musajja. Teyazala Kisaki. Omwana yakola kimu kwakunfumisa lubuto. Nekiggwa. Mama Kisaki. Njagala ombuulire bw'oba Kisaki wamu omusajja omulala ombuulire oba alina taata omulala ombuulire era ombuulire lwaki bw'oba wamuwa taata omulala oleese omukolo gwo n'ogusitula n'oguleeta ewange. Yes, kituufu. Kyenjagala okumanya ate n'ositula ebintu bye bandeetedde nga taata ate n'obitwala. Nina ensonga lwaki mbadde bubbi nnyabo. Otwala byaki? Ebintu bye ntwala bya mwana. Babireetedde ani? Ebintu babireese wa taata we. Nange saabadde mubikuleeta mu kika kye. Nze njagadde kola buvunaanyizibwa omwana mulete mu kika kye. Kituufu. Nze nga nze nkoze obuvunaanyizibwa naye taata Kisaki takola buvunaanyizibwa. Tuleese just kuweesa kitiibwa naye ng'ebintu si bibyo. Ate si byange bitya. Kityanga ye taata w'omwana. Sinze taata w'omwana. Naye si buli musajja ayambala empale nti aba musajja. Nammwe muleke. Mama Kisaki. Mama Kisaki. Njagala nnyo tukwate ensonga eno ng'etegeerekeka. Nayawukana naawe olw'ensonga ezifaananako bwe ziti. Kukola bintu bitategeerekeka era byeyina ensonga lwaki n'akwata omwana n'amutwala. Owulira bulungi? Kati omukolo gutuuse bampadde ekitiibwa nga taata w'omwana bandeetedde ebintu kyokka ate abiyisiza abijje mu kidaala ate naye byabitwala. Yatwala omwana. Natwala omwana. Yes, omwana namutwala. Omanyi lwaki namutwala? Yamutwala. Nali omwana oyo yalina emyezi wagindaba ejja ebiri. Omusajja ono ngamba we mba nfuluma n'omwana wange mekengeshiwa nti nkola ki? Ofuluma naye. Nagenda kubanga yasa. Ono yali agenda kenyini Mama Kisaki wangamba. Mulira. Kwata omwana wange n'engenda. Naye omusajja ono mulaba. Mama Kisaki omanyi bwe yaŋŋamba? Yaŋŋamba nti nno omwana we tasobola kumuleka mu maka ga mukazi mulala. Namugamba nti zokenza omwana wange wende ndi mulamu. Era njagala nkubuulire ebintu olina w'obitwala. Wende ndi mulamu lwaki nkwata omwana wange ne mulekera omukazi mulala nga we. Kati kankubuuza taata wamukuza weebale naye ebintu bireke. Kati olaba nti ono omwana wo. Mwete mulabye nti nno omwana woono ne mulyoka musala olaba nti omwana wammwe. Mubadde ludda ku myaka gy'amaze gino emyaka 25. Mubadde ludda. Namukweka waliwo yali azzeeko akusaba omwana ne mumumma.
omwana yamunkweka taata yogera amazima twamugera amazima nagamba omwana wamunkweka mama Kisakye sirika kwesanga mu kufiirwa ono gwolaba naye ndaba akubakwerya taiza tungaba nayo Kisakye gyali wa mama Kisakye njagala ombuulire ebintu ebyokwanjula babireterani ebintu ebyokwanjula baba bireeta babireetedde taata webale nnyo naye ku mulundi guno ebintu nze ngendo bitwala bitya kuba nze nkoze obuvunanyizibwa okuva mwana nga yakazaalibwa gwe taata okoze ekiraga nti obadde okola obuvunanyizibwa lwaki omukolo togukoleddewo lwaki okututewuwa kino kikaki omwana alina ekikaki omukazi abadde kiri bwekiti ono ye yamukoza ate ye yamusindika okitegeera wandibadde ova mu nsonga zino nga zivanga ati ono gwolaba mbeeredde fe tukuziza omwana oyo sisobola buli kimu ekintu kyebaleese gundi omwana waliwo atekeko ebintu gwe kato n'oddamu n'okwata ku bintu bino tugwe nange tugenda kwawukana bubi sibaka nti ebayitawo nze nkubuulira n'embuzi eri togyerabira nkoze kyamaanyi okukuuma omwana okutuuka okutuleetera mama Kisakye kigenda okusigalawo nze kyendagala mama Kisakye esigalawo lugalamirizo lw'entebe tebamuwadde kuba gwe gwakola gwakugalamirira eyo sirina kyenjagaza sigaze embaata n'enkoko ezo z'enkoko n'ey'omulya mama Kisakye naye olugalamirizo lwolutwale njagala nkubuulire va ku mbuzi tokwata ku mbuzi yange omanyi ensonga lwaki balese yaki omanyi ensonga omanyi wembonyabonya nekisaakibuwangwa gomanyi embuzi kyeregeza mu buwangwa mbumanyi ensonga lwaki njitwala nze nkuumye Kisakye okutuuka mukulu wange ensonga oziwulidde njagala olaba akavuyo k'abakyala ke baleeta ku mikolo era njagala otegeere olaba bebatuse omukolo gonna bagwonoonye olwabano era ke kakavuyo lwaki namukyawa byebyo ebintu bye bakolakola ebitategeerekeka obirabye mukulu wange obirabye bw'okyawa omukazi n'omwana omukyayiramu ate namukyawa osobola kutwala kukola buvunanyizibwa omwana mukyawa saagala olimbe twesanze wantu enkiiko zonna ezibeerawo ku kyalo kuno nze nzuuyo n'ono n'abeerawo naye ono gwolaba nkubako limu anti gwe mukyala gwolina okujja n'omugano Kisakye nno munnange agawulira mu ŋŋambo ojja lwaki tojja n'omubuuza wali onsabeko ku school fees nezikuma mirundi emeka nakakutuma emirundi emeka leka kwekaliza ku mukulu wo munnaye leka kumwekalizaamu banga omuntu omukulu naye ate kiba kibi bwode towali Kisakye muyita akulumirize omwana temumuleta kati oyita waki lwaki omuleeta mu bino anti oli mu kubyega ate yaliwo bino byabakulu n'abakulu bwembonyebonye naye Kisakye omwana tobimuyingizaamu kwata dayiningi yange ogize mu kidaala okwate tanka yange kwata tanka ya oteeke ku mmotoka kato kakutaana okwata ku tanka nojjaka ku mmotoka gwe ojja kuntegeera gera okole ku tanka ojja kuntegeera gwe lwaki ogamba mukulu w'amazima mazima ki muzeyi kakana nze nakakanye dda essaawa zakakati tata Kisakye kati alaba nti omwana wuwe omwana omuwala mukusooka yagamba si wuwe ate yabyogera ddi tetuzaala abawala bambi abalala bo bazaala balenzi kati omwana omuwala ye si mwana anti ffe tatugambangako nti omwana si wuwe mbonyebonye nekisakye bakakkamu mbonyebonye nekisakye oyo gwolaba mbeeredde omwana oyo omusajja omukubidde amasimu okumpa nezeddagala wadde kapanado takampa newentuma muganda wange onajja mugaye bannange omwana mulwadde nali tusuze mu ddwaliro agamba kimu nze abo sibamanya nabajja mu bulamu bwange wawulira n'okuyombanga kwotadde sukulu fees kuva mu baby class omwana asomye top P7 senior 6 university agimazeeko una ayanjudde n'ebintu abitwale tata Kisakye sigaze kitibwa nti gwe tata Kisakye naye buvunanyizibwa wadde tobulina njagala oyogeza amazima tata Kisakye yogeza amazima woba obadde olina kyompa kuva omwana ono bwe yazaalibwa wemba nnimba laddu eve mu ggulu eyo waggulu etukuba ekirungi nenkuba fe ababiri laddu ebeeko omugwako tata Kisakye layira amazima gakatu muto wange nga gwomanyi nti oyogeza amazima tata Kisakye nti wampa obuyambi layira muga Katonda mu ggulu ekyo kintu kyangu nnyo yogera amazima nti omukazi oyo alimba ebintu madde nkola nti nebwe tomagula maaso woba oli tata Kisakye banga ye tomagula maaso layira gwe yasigula mukazi wange n'omuzijjako n'omutwala kirabika maze okulaba kunsigula sigwe wange oba nennobera ewuwe neŋŋenda wala yagala mbeere luddawo katubimale bwetu kikyangu nnyo layira tuve wano nga ndayira biki biki byendayira byebagambye ndayira biki ebitakwatagana bino nga nze ndayira mbire emintu atagerekeka kintu kitono nnyo layira muga Katonda mu ggulu yiye abalayira
wotuwa kuba akalimba gwa balayira ladwe kuba omukofi gwa balayira ate ndayire ki layira muga katona mugulu nze njogeza amazima nze nakola buvunanyizibwa bwange nga mama wa Kisaaki tata Kisaaki ndayira muga katona kati linda laddu yekkube singa yankubye dda girinde singa yankubye kati nze mbira linda laddu yekkube nze sijja kulayira muto wange tukole bwe yogera amazima muto wange tukole bwe tuti tetugenda okukola ebintu tubitegedde bulungi ebyokulabirira omwana yalabirira n'atalabirira tumutegedde kunkwasa busungu kakati nze kyembadde ngamba mama Kisaaki tata Kisaaki mama Kisaaki akwate ebintu alonde mu byayagala kulonda muki nalonzedde ebintu byenjagala dining yange twala gundi eyo njitwala tanka ente mbuzi nente muwadde enkoko zazitwala alina mutubeeremu ak'obuntu mbitwala mbimuwangaani tukkirize bye tukkiriza batwale dining yaabwe n'ettanka bagende balabirira omwana tusigaze ekitiibwa nozatoka mwagala tubyayitemu abakulu b'ekika bambuulire tata Kisaaki yaliriddawa nga bonaabona n'omwana tubitegedde yaliriddawa asobola okumpa sente zenateeka mu Kisaaki ekitiibwa kyaffe kuba abantu eri mu kidaala singa babimanya ne bajja wano tugenda kuswala babimanye bakole ogwenkanya tata Kisaaki oganye n'okulayira oganye okulayira nze tongamye ndayire nendayira biki bwe byendayiramu njogera amazima nti wakola buvunanyizibwa byendayiramu bye bitategerekeka nze mali ndaba kintu kyangu n'okulayira obulayizi kyanguyalayire layira nti kyayagala gwerayira kuba olayira dda nenkugamba muga Katonda mugwemba nnimba mukama nkubala kati linda laddu yekkuba ezendayira ki kuba njogera mazima singa yankubye dda oba oyogera mazima googere yogera zate binkwatako nawe kyogere omusajja alumye omutwe ono mubbi kwata va mu lujja lwange ogende muyongola abali mu kidaala bwe banaatuwulira batuwulire sabe banaatuwulira banakola obwenkanya nedda kakana mulabika mama Kisaaki mumpita mbere ngenda mu kidaala galina kitiibwa tugende mama Kisaaki mbadde nkusaba togenda mu kidaala kunswaza bintu bitategeera nze mama Kisaaki tebanyegira mutoke njagala nsaasire nsaba kunsonyiwa lwaki mukusooka obadde weegaana nsaba onsonyiwe bwandibadde ova mu bintu bino sisabola ono muganda wange mama Kisaaki nsaba onsonyiwe ebintu byonna byenakutuusaako nsaba onsonyiwe ebintu byonna byenakutuusaako obutalabirira mwana wo obutakulabirira obutakuwa buyambi n'okweragirako n'okuteekako omukazi omulala naye njagala otegere nti okyali mukazi wange nze mama Kisaaki bannange sisobola ate oba newoyise empulira njagala kwokyawo bwokya nze nakumala nenkumaliriza musonyiye yandeke ŋŋende naye nzemwagala lwa bintu lwa bintu tata Kisaaki nze ono omukyala wange nkyamwagala essaawa zino njagala kintu kimu bintu byange Kisaaki byaleese ebintu tukkiriza ebintu bitwale singa kyemwakoze bitwale enkoko zo zosigaza omanyi n'entebe yamanyira okwesuuba omugamba kimu asigala mu kwesuuba bwedda wali ne yeesuuba talina kyawwetonze mwebali kutusonyiwa tetuswalira wano kato jangu otegeko ebintu byange tugende nenta gisumulula embuzi byamiteekeko mutwale ebintu byammwe mujjayigo buvunanyizibwa saagala mama Kisaaki kuntabula nona abasajja bamanyiira omwego nekalizaamu kati munasaazaka kati muna taata Kisaaki luli yali talaba nti nno mwana kale neza atekadengakawujja nalunyi mukwate ebintu nawe toyogera teeka bintu ku mmotoka totukooya owaayi Sakamata omulabyeko Sakamata omwagazaaki ngenze wali ku ntaana anziruka buddusi ngenda ku mazzi naye anziruka buddusi kikirwa kyakudde tuuse ne ku soda naye kyekimu kyakola kiki mwinamu obuzibu anti njagala ssente yalina ssente z'amabugu bava zisoma kati wali sobeera Sakamata yaziina waliwo ebintu ebyetaagisa kati ab'obutebe Sakamata wuli adduka Sakamata todduka odduka oddawo odduka oddawa Sakamata naye lwaki oli mukumpanya tuusa eri ku mazzi nkuyita onziruka ne mukufa kwa mugandawo oyagala kukola kati gwolaba ntuuse neeri ku malaalo ne muyita nga nziruka buddusi oba munde oba mumpita muntu musirusiru atategereka mukumpanya ki
Nkuduseewa senga. Nkuduseeko. Sikuyita mwana ziro. Nagambe dabo obutebe bazze. Twapangisiza obutebe. Amasowaani gaago gazze. Ebintu birala byonna babisasuddeko sente zaaweddewo. Gwe kenyini nnyo basoma wali Mabugo bakuwadde $500 kugamba leta sente tuweeyo wali kyokka oli mu kunziruka. Abadde agenze. Kati lwaki okola obukumpanya? Ate nziruseewo. Aleta sente. Lwaki onswaza? Mbadde ngenda kusasula b'amazzi. B'amazzi ki? Bana amazzi getukozesa. Naye bannange. Ongambye ova ku mazzi. Tova bawa sente. Sikweyisa n'onziruka. Kati nkugambye ngenda kusasula b'amazzi. Oba tugamba oti. Ab'amazzi ono ava bawa sente. Abawadde. Anida kangene nsasula abagundi. Aba funeral service. Kati bayinza okuleeta omulambo nga temala sasula aba funeral service. Kyokka basobola okutuusaane nga bayinza okukkiriza okujja nagwo nga tebalina sente zaabwe. Kangena Mabugo nga abagundi abasoda. Sekamati. Sekamati. Lutaaya. Sandi yagadde ontabule. Abasoda sente. Kichati. Sekamati unaddu. Ba Sekamati kiki? Ati kati bano bantabula. Ate bakutabula. Ngenda kusasula abasoda. Ate bangamba nti noki? Nti ate sente ate bagala zizzamu. Sibasasula abasoda. Badde senga kunoonya nga tulabye. Anti mbadde bize ntawukana mu mwenye okutawuka mu. Abasoda bagamba okusasula nabo babawadde sente. Twagala sente zangu. Babawadde. Twagala sente za butebe, masowaani n'enku nazo zennyini ezisigaddewo. Butono etaliiwo nje mbadde ndagala eri butono yaweddewo. Ate biki nkoze? Ebyekiya ebyokola. Ate nkozi byakiyaye. N'omuceere gwe nnyini guguweddewo. Osomye $500 nga nange nkuuli. Zibuleke ebintu Ngasomi. Ngasomi siganye. Ati galiriddawa. Galiriddawa. Gawe singa. Fata lyonna twagaza sente ezo naawe. Tutonze twagaza sente. Ate nagamba. Ekintu kye twagaza sente bakubudde gye ziraga. Ntimaite mulina kye muzaagaza. Siganye nti sigambe nti mulina kye muzaagaza. Kyangambye mbadde ngenda kusasula baaki? Basoda. Soda ogenda kusasula kubongera bwongeza impozi sente. Nedda mbadde ngamba ba mineral water kubanga basoda mu. Kale wulira. Kati kangene mpaba mineral water. Baba Sekamati mwana wange. Ne mwene embeera gye tulimu otandise okumpanya. Tewandidde sente za Mabugo. Ebikolera eri gye mubeera. Ndi mukulu oneso. Tewandidde sente za Mabugo. Wane no kyayogera naawe. Tukyayogera naawe. Buli muntu lwaki munkwate mwati munswaza. Buli muntu akwidde eddoboozi lyo waliwe tuba tulina kuwulidde ng'oyogera. Muzirabeko nga bazimpa. Siko badde oyogera ku muzindaalo. Bitamujulize. Bazimpaddeko. Siko badde oyogera ku muzindaalo. Njogedde ne bazimpadde. Sente bazikuwadde. Azimperedde. Ozo kwogera ebyekiyayi tebazikola. Azimpereddewa. Ndabye omusajja ng'akuwa sente. Ow'ekitongole mukulu waffe gy'abadde akolera. Azimuwadde. Amukwasizza ebbaasa ya mitwalo aga. Mutabani senga wadde saasoma naye mpulira eta sente naabwe basomye bulungi Amabugo ago eta sente segala bawulira nti tuli mu kuyombera sente z'Amabugo ngenda mpite baba Nalukwaga gyako wanene kati ngenda muyite naye ate kati oliota waaki mu bino ate nsubira yo mumanyi embeera ze mumanyi lwaki Nalukwago muleke kasene nsasanyiza ozwa otya ozisasanyiza otya obadde okutawukatawuka zonna nsasanyiza ne mwana wange lwaki onswaza otuuka ku ekyo nziwadde banaddiini banaddiini bagenda okajja ku kigo baba bamaze obbasasula n'abayimbi baako sandi yagadde ontabule kundireeta sente emmere eyidde abantu bagenda kulya ate wali sowaani sente ziriwo tugenda kugenda ozitaddewo omukyala wange wali mu kitooka atuddeazirina tugende kati wabadde weekazaaki yitawo naye bannange oswaza tambula n'otambula yitawo tosikatira tambula mukazi w'endaba naye muyaayo nyini ajja yeekoza biki tambula yitawo mangu otulage ne sente gye ziri